kukuchia wanai. Bini kuwa ati wakawa nubela busy. Uchimai mbundi nawe sora kuchia. Mbude kwe mbula. Mkuwa saganye bintu nje na kuzini. Union. Sija kusubula. Nanga nangemba misinga, njagala nnyo okubala bako, njagala tubeereka awo nga bwe twabeeranga. Naye ebyensi nawe obitegeera bulungi. Bwe twayawukana buli omu n'akwata awo. Mbeera jasula okuba akadde kakyatubuza bukulu. Ojja bino lino. Kale. I'm going to go to the house. Nkoze buli kye nnina okukola mu lunaku luno ne nkimaliriza. Era ebintu byammwe we njogerera ntambudde buli wamu. Buli wamu ntambudde wera ntuuseewo. Nina tuse ekisera ne ŋŋamba. Nawe natuli nneeseka ya ne ŋŋamba naye. Ndi mu kukola bino byonna okubonaabona olunaku lulamba lwa kamyawu. Kamyawu! Nnina ŋŋamba owaayi. Ky'oyagala kikuseeza. Ne ŋŋenda mu maaso. Nenkola buli kimu era ebintu byammwe byonna bimaliriza. Banaye mukama wange mulungi, mukama akikuweemu omukisa. Bwaba balina amagezi gabategeera, bayinza obutaddamu gatawaanya wadde. Nze bino ebintu tusabiradde mu maaso ga mukama, nateesezza naawe nkole, nfune. Oba okitegeera, so kati eyo gy'ontwala sitegeerayo. Era obutamala budde bungi nnyo nze kulaba nkooye, bate nsaba twekwasaganye. Tugende nabeko nawo nabeko tuwumuleko tufune ekyokulya tulaba ate ekiddako. So ndoza tugende. Oli mutuufu kuba nakusuubizizza era nabadde nsazeewo era nga ndi watambulira ku kigambo kyange. Naye nga bw'omanyi nti omwezi gwakatandika buli kimu kisoboka. Kati mu mbeera eyo kiyinza obutasoboka. Omwezi gwakatandika olina abakubanja mbasasule. Mtu alimu nsuubira okuba nga Omani. Soko lindo kwa ya mga mbuwe ponya kagere. Mba kumachaka abade kalamu. Mba katoka kwa onyedi. Tachere yuko budide na katinyizo banyi ingi dea onga andi mulamu. Nendo yu mkawa nonga ajita usi. Ye kwa kwa ndaba kama tuwa pita kapa. Ama kuru, mse wangu te kumachia na unku atambu obongo. Bulo zonku tupongo mbunombu za buza. Ngeni nkole cha mwicheni cheno kola mbunko mewo ombu ze buze. Bia wadobala. Sibu tatu ukitiza wali wensonge zimungu mtu wazi gamba. Mtu kuchezeti ya kanakuba ganyako birogo. Tunze siri katunda. Mwembe langa netemye chenetemye. Katunda nata tisoboze sanzi nkulente. Omuntu akwagala oyagala akwagala atya. Mazimadala okuvali na kusinkana. Chiche sikoze. Nkoze buli kintu kyonna kye nsobola okukola mu busobozi bwange. Buli ky'oyagala buli ky'obaddemu ngamba nti okyetaaga n'enkikola. Nebye mbadde njagala okukuba ebisinga obunene n'obigaana ne ngamba owaayo osanga olibikkiriza maaso awo. Okitegeera ne ngamba kankwate nkuggye wano ŋŋende nkutwale wakati eri ffenna n'ogaana. Ne ngamba toyagala kubeera nange kankwa ennyumba eyo nakulabirira ng'omu n'ogaana. Omusajja akkoleredde n'akolerera n'abantu bonna baba buli kimu kye mwetaaga buli mba mukyagadde buli mufunye ekizibu ne munkubira. Ne nzijja ne mbonaabona ku lwammwe mu mbeera yonna. Lwaki tompa kitiibwa n'ompa nange bye njagala? Lwaki oyagala nkwagala ntya mwana gwo? Zavi, kituufu. Kati ka nkugamba amazima agakaawa. Zavi, oli musajja mulungi, olina ssente, oba oli awo buli muwala ze yeetaaga. Naye wansanga mu kaseera, bw'obeera ng'ojjukira bulungi ebigambo bye nnakugamba nga wakandaba. Ugamba byonna bigamba nga mbitegeeza era byali binviira ddala ku mutima. Wansangira mu kaseera nga ndi blocking. Abasajja nga sibafunyeemu mukisa nga bankoze ebibi ebisembayo. Nga njagaddeko ne sifunamu ne nsalawo njira nga nkyesonyi. Kati wansangira mu kaseera nga
Sikwetaaga. Kati ke kadde ke nasisinkaniramu ekibinja ky'abawala abamu. Ne babaako engeri ebigambo bye baŋŋamba, engeri gye nnyinza okulumyamu abasajja, engeri gye nnyinza okubasasulamu kuba kye nnali njagala. Nga nange njagala ndabe ku musajja ng'akaaba, ng'akaaba lwa mukazi. Era bw'ojjukira bulungi, mu kaseera ke kamu we natandikira okukkiriza bye wali oŋŋamba, we n'olowooza nti omutima gwange gukwagadde. Naye nga nali sikwagala. Nali nkwagalako ssente zo wabula sigga omuntu. Naye nali nsobola okugamba ku bintu by'okoze. Kuba onyoledde ku kigambo kyo, buli kimu okikoze, oli musajja ayina ssente atazirina bunyi wabula asigaba. Oyagadde abantu bange. Ebyo byandibadde bintengula omutima ne mmanya nti ggwe mutuufu. Oba oliawo neerabira eby'emabega ne ŋŋenda n'ebigenda mu maaso. Naye embeera zo. Zavyo olina embeera ezitagumiikirizika. Yesu oli mugagga naye oduula, olangira, tolina mpisa, n'oyingira ku geeti n'oyitamu okuva emiryango mpaka mmanju. Kugamba n'olaba ddala nga omuntu ono n'ogamba bwenna agenda naye mu maaso, oba bw'anaatweke ewuwe aneeyisa atya. Ebintu ebyo ne bibanga byakunkyaya. Nga buli we nkulowoozaako nti oba oliawo kantunule mu nsonga zo, ng'okolayo akantu akalala omutima gwange nga kufa. Ensonga lwaki nkukiripinze nga nkugamba nti sikwagala oba nga sikola by'oyagala. Ojja kunsonyiwa, omutima gwagaana. Vayola, Vayola, gwe. Mulekerengawo okuzannyira mu nsawo z'abantu ne ku bwongo bwabwe. Olaba wano nti weyita wa kitalo. Naye gwe. Anyway. Muwala gwe singa mbadde sikwagala. Mbadde ngenda kukola ekintu bannange kye batera okukola. Bakukwate bakuteeke mu kadeeya, bakusuule ku kkubo onyukeko ensuwera abantu bakuyita embwa. Naye sigenda kutuukayo. Sigenda kutuukayo. Naye nkulabula. Mulekeraawo okuzannyira ku bantu. Ku mitima gy'abantu. Omuntu watumwagala mugambe kubanga nakutuuza mu mmotoka awo. Naye nkugamba oba tonjagala ŋŋambe olwaleero. Ngenda kwesonyiwa. Naye eyo tuveeyo. Ongambye nti ky'oba tonjagala nduula. Neeyisanga bwe njagadde, nangira abantu be mampadde. Simanya nnyingira buli we nsanze, mpitawo buyisi. Ka nkubuuze. Singa ebyo byonna ebintu mbikyusa ng'omuntu. Neddaabulula kubanga nange saabyagala ssente ze zannyonoona. Si muntu bugagga walabaawo ebikyuka mu bulamu kati omunaku abidde mu kwegayirira nange neegayirire. Omunaku abire ng'alina okulaga empisa nange nfukamire. Anyway, nsobola okubikyusa. Singa mba mbikyusizza, osobola okunjagala. Zavyo, kukyuka si kyangu. Kuba bikirimu ebintu bibiri. Waliwo okwefuula akyuse osobole okubba omutima gwange nkwagale. Waliwo n'okukyuka okwa ddala. Kisirowooza nti kiyinza okutwala akaseera akatini omuntu okukyuka. Zizo zisente ezakukyusa nga bw'ogamba. Zigenda kuggwawo oyo oddemu mpisa ze ez'obuntu. Zavyo, ekituufu bw'okyuka. Nange n'ompa obudde ne nkulaba nti okyuse. Oba oli awo nyinza otunula mu nsonga zo. Nange. Maureen, wantu teko out. Nze kennyini. Njagala olye buli ky'oyagala. Kati ndi mukulya ku ssente. Onywa buli ky'oyagala ku bbiiru yange. Anyway. Nze siri muntu nnyo wa byakulya. Ebyokulya tebinkyamula. Kasente. Era kati singa wano wampadde nga akakadde bwe kati. Ouch! Singa omusaayi gudduka so fast. Kale weerya muganda wange. Ogamba kakadde. Weziri. Wekakana. Byemmere yeekutuukemu bulungi. Ogambye kakadde. Obukadde just. Weekali. Byemmere yeekutuukemu. Wait a minute. Osobola okumpa akakadde? Naawe obusente busente naawe. Oyina akakadde?
Sika mkwani. Nze soko jea kakade, nisoke ndiye mele nga ntere devulu unji. Maika tisina sente, naku zina ndivulala. Aba, kuruza ncha alio yugu umani. Akade na wasi sente kunzi. Iye, Steve ampera dela sente. Nga bochulira. Iye. I'm going to go to the house. Hii ndia kupotika nga vakuna unyamilimu. Steve na ankuwana. Nenso kangana ni njimu zako mebo. Mebo na ngamba tolfira mukisa guno. Konze kale. Au, katukona wetuli. Steve no yugula ba, yaliba wa kamfati. Ebe sibi mainte bikuatako. Tawi mainte bikuatako. Ngala kumanya. I know. Munang, even Steve proposed. Wow. Yeah. Naka yuko. Ebintu wata storage. Mebo ya ngamba. Teli kukwata kwa mpaka ngatuli yuke. No kombia. Gani nga mgumiki liza? Anja. Gumaga Maga Lanyo Benange Gay Mugug Yan to Aliwanga in Namakangalinga State House. Gay Mugaga Yambuzan Kuwech Namamba seen a change a girl. Katawana Manyanti in the Katar Nadio Kajayo sent Nangamba Zizo Zonazi Twali Zonazi so Olivula Auntie Nina. I know. Nkulaba nokulaba. Kati ndabaga yali serious with you by the way. Ali kaga kutwalira dala UK. Ndabali serious with you by the way. Ati njagalo nyamba ye chintu echi. Chimuchuka. Wotu kire UK we papa. Awulira nkumanyi. Kola olukuju kujulwa na. Kola amagezi gonna. Onzije wali. Iye. Nze yakujja mchalo juki. Why no kunzi di kampana? Nako katandeko. Wanaki. Lero runaku lwaleero. Tugenda luwuliramu. Manyi ekiriwo? Simanyi I'm full of mixed emotions. Simanyi oba nsanyuke. Oba neeraliikirire. Simanyi na wakutandikira. Why? Wait, oh my God, Semakula later again, I got released. Daddy Wang. Siji Semakula Mulan. Bane Sanyo, put it a Sanyo, Nayata, where I liquid for one of Wongi. Why, Kumanga Gomoli, the Gasanyo, supposed to be happy. Katawa Kumanga Tagina Kumila. Tagina Kundayo, cause he's being released on court bail. Ntibaba Nete, a car lawyer, young man, Bivanete, a customer, Bamujayo, then Nadanga, and reporting Abichi for the case. Are you sure that you come away with him? Yes. When I went to Sanyuka, it is a good chatrina chinin. Hey? Mama won't be bow. How is that our problem? It is a big problem. Do you know what it means on Sajo kufa mukomera? Nasanga muchala we, ngali waka, no musaja, munyumba ye. Mubulide we on top of that. Atasuna kolaji. Mami Brenda ni lati mwe banga lichiwa gambi denti chiba kola sichamu. Bo wade teba chila vana chiba kola sichamu. Nza sija kuli manjaga la mze ya je, alabe how mkazi wa wali hypocrite. Mwana wali, buto we pogeza. Te wali musaja musimuna. Do you know even, do you have any idea what he has been going through your mukomera? Gwamanche chitegezo kuba mukomera 1.5 years. Ngayo within walls, te wali wolaga, tolaba kuba nganda, bulichimu, olia woli confined. Katisa wazi novejo ofude, osange vazo, gwamusajomula lazizanyiramu.
Angati tirina chapa kuli la tuba gambi for so long teva wuli. Teva mani timzayaja. Eh? They don't know. Teva chimani. Chovola banti njaga lomu gambe. At least teva mani amazima. Besoti ngenga muchali. Kubasa makula na veyo javude. Na sango musa joyo makagano. Chinzo fuke chida. Bayizo tema atemo musa jatena deru zida. Chiwali ya gali zata atawo. Amazima genye tewali ya gade chitawo. Asinka nembereno. Wachiba so Brenda agende. Kubabi ya isi sawa zinondabi chicha inzo kola. Muganda wange wataba daba dali sabutala. Brenda sicha mwagala ya demula wako mbulambu wa semakula. Ebisiga detu na abinyo nyolo ruvanyuma. Okay, katika ngininjo gene nabo, I inform them that dad is coming back. They see their way out, right? Wachapo wanyani kubana. Oh, thank God. Wanyito, wanyito. Bulungi wa sote. Kakati, Andori ni abadde antumye. Angambye nkugambe gwe ne muukwa mufulume muve wano. Naye oba akantu ako oba kaabaaki? Buli lunaku abeera ku ekyo kimu nti mufulume mufulume kati tujja genda. Mutemuko owe ebbanga yakiyimbidde n'alabanga tetuva era takowanga. Anti mami olaba waliwo obuzibu ye bwagamba obuyinza okugwa. Kati okwewala obuzibu angambye nkugambe muje mufulume. Kati nange genda omugambe nti mugambye obuzibu kisoke kabugwe. Olaba mami kyotamanyi nti dadi anaatera okudda. Anaatera ovaayo mukomera tetumanyi ddi but very soon. Kati nze nange mbadde nteesa wandibadde ojja muukwa wano kuba tebijja kunyuma. Dadi aze namusangawo. Mosese. Naye mali. Ena wenjitegeera kirayika taata wamwe mwagala nnyo. Naye kye njagala mujjukire nti Semakula si wakuteebwa leero. Omusango Semakula gwaliko gw'amaanyi. Kati ebyo bye muloota, nze ndamulootera bwereere. Ng'olowooza nti Semakula tebasobola kumuta. Wabula tomumalira budde. Semakula wakubeera mu kkomera. Oyinza okukikiriza nti ba Dorili. Bangambye mbu Semakula agenda kukomawo. Oli serious? Kubanga bwoba olaba, bamanyi baagala nnyo Semakula. Kati batuuse ekiseera ne bagwa eddalu, engeri gy'aluddeyo nnyo. Kati batandise n'okuloota musawo yonna bagenda kumuta. Naye nsesense. Nze akakodyo nkategedde. Omanyi kati balwanye nnyo okutugoba wano. Basaze buli magezi ne bayiye kimu ne bayiye kimu tulema. Kati balayika balowooza bana atugamba ekyo. Ne tukankana ne tu. Ne basanze tutegeera. Naye gwe. Ebyo bisekera. Kuba mwakafaananyi. Nga Semakula ayingidde wano. Tukiwe ebi. Owakasa! Bembi! Naye. Kati zonna. Olunganze ndi wa. Nga gwe oli nze mba nkuprotectinza kale nakyayinza okukola nga wendi. Nze gwe omumanyi. Omumanyi. Ekyo toba nakutya kwonna. Ekirala wano si wa Semakula. Ate ebintu babitegedde bwino yavuddeyo dda ennyumba y'oli simanya yani ye Stuart. Era tekijjawo kuba nti yandika mu maka ge. Wano wasigala wa Semakula. Naye nga toba nakweralikira kwonna oyo tasobola kujja. Bano babadde bateekateekawo mbeera ndowooza yatukola ki? Yatukanga ka. Even with the damage.